Ah, mbalamusizzaako, mwebale nnyo okubanga mutugoberera, nsuubira muli bulungi, obulamu bwongedde okubanga butambula. Nzagange embeera yo Ssemwanga Mwendi. Ah, ensonga zongedde okutabuka ez'akasooli. Embeera eyongedde okubanga esajjuka. Omukago gwa East African Community, Kaguta gwagezaako okuzimba gwagala kuddewo, gulabika gukyagaanye. Tukyalina ku level eya trading oba eya business. Wabula olaba omukago gwa business tulemedde okugukkaanyaako. Olwo nga politics kwe batunuulira ogw'okuhavinga common heads of state gunaasoboka. Ekyo kibuuzo kikulu nnyo eri amawanga agali mu ataano, Kenya, Tanzania, Burundi n'esigadde ezaagala okwegattirawo mu kintu kino. Embirigo yavudde ku Kenya okugoba kasooli, wabula tebyakomye ku Kenya yokka ne Burundi. Okusinziira ku minisita abakola ku by'obusuubuzi Jeremy Baniwanizigo inyazibu nnyo kandireke, minisita wa Burundi, naye agambye ku kiwandiiko kye bafulumizza nga ennaku z'omwezi 8 baaweze kasooli ava mu Uganda yenna bamuweze okumala ebbanga lya myezi 6, teri kuddamu kuyingiza kasooli ng'ava Uganda okusinziira ku bannaffe ab'e Burundi. Awo nno kiba kyongera okuba nga kitunnyika n'okutusuula emyezi 6. Burundi eno kasooli badde singa mufuna Uganda ne Zambia. Era bagumiza abantu bwe nti ate mweralikira byanjala kaso tugenda mufuna. Ensonga bawadde eriwa e Kenya, ensonga gye yatuwadde ey'omutindo omubi ogw'okubeera nti kasooli wafaina aflatoxin ne bannaffe abo ab'e Burundi, ensonga gye batuwadde. E Burundi eno y'ensi eyawula ku Rwanda, ensi eri awo ntono kweta eringa district. Naye bano bangu bali bagula ebintu byaffe, munange nabo beedimye myezi 6 suspension nga kasooli tanajyalaga, kitegeeza nti business zigenda kwongera okufloatinga okufloppinga, ebintu byongera okuba nga bigwa. Amagi, amata, enkoko n'ebirala nabyo byali byagaanibwa. Awo nno wetuli, abantu batandise okusattira business, batandise okutabuka kasooli yange eddo gw'ebbeeyi. Kye nayongedde okumanyakoko anti President Yoweri Kaguta Museveni mbu yakubiddeko munne ow'e Kenya bwe bafaanaganya emirimu, Uhuru Muigai Kenyatta, ne bageza okuba nga boogeraganya balabe engeri gye basobola okuba nga basootingamu ensonga zino. Awo nno wetuli. Waliwo bannaffe ababadde boogera ebigambo about embeera eno, nja kujja tubatuuseeko ne maaso awo. Naye nga sofa mbu President Museveni yeegasse mu ttabaalo luno, kuba kati yali tukiikirira asobola okuba nga ayogeraganya ne muno w'e Kenya balabe engeri bagenda solvingamu ensonga zino, kubanga ekituufu kintu tugenda kusattira nga bw'okiwulira. Bintu bingi bigenda okuva ku maggi, emmere y'enkoko, abalimi bagenda kufiirwa eddagala, bingi nnyo bigenda kusigaana kasooli okuba nga bamuganye emmotoka ziri mu 15,000 loole gumanye loole 15,000 ziriko kasooli nga zigenda okuba nga ziyingira Nairobi, gumanye ekiddirira. Kale nno ebiwo bitwa bibiri, twesabire tulabe ate embeera gye neggwera nze wasomaniwa.